Sunday no tugenda kuogera ku Eriya tujja koma otogere ku barua ya Befeso Sunday eddako omukulu ono Eriya ajja mu kiseera nga okusinza bakatonda abalala kweyongedde obungi kubanga kabaka Akab yali nga atadde babayali ne ba asera nga bazi afunye aba bayali nga abafudde ensonga ngegwanga alitadde mukusinza ebifananyi Katonda naleta omusajja ono Eriya na mumbere eno era naalagira naagamba nti wajja kubaayo enkuba okumala emyaka okutuusa lwe Katonda lwaliragira era ekigambo nekimujira naagamba vanu ogende yorudani ogende buvanji bwa yorudani awali akaga kerisi wekweke ononywanga mu mukagaako era ndagidde bannamuŋŋoona okukulisizanga awo ensonga nga ngasatu mu bigambo bya Eriya ekisooka nti Katonda buli kaseera abeera n'abantu balonze kubanga Katonda asigala ng'akola mu nsi ye nga akyusa embeera Katonda ensi tebeerawo nga Katonda akiggyeeko emikono ne alonda abantu ab'enjawulo mu buli mulembe mulembe guno omukube yalonda yali Eriya naye naawe omwana wa Katonda gwe kubanga wakkiriza mukama waffe n'olokoka naawe oli mulonde wa Katonda ow'omulembe guno obubi bwabo bwonna bw'otambuliramu ne bw'olaba oli omu Katonda be yatuma okubeera ng'oleeta enkyukakyuka ng'obeera eddoboozi lya Katonda mu mulembe guno ogufaanana nga bwe gufaanana Eriya gwe baalonda mulembe gwe n'afuuka n'asoomooza abamanyi Akabu Eriya atibwa ennyo mukama n'akozesa Eriya okusoomooza omulembe ogwo ogwali guvudde ku mulamwa ensonga eyokubiri gye twagala olowoozeeko nti Katonda akutunuulidde afaayo gy'oli era tewali asobola okujja mu mbeera nga Katonda takkiriza era tewali embeera esobola okusukkuluma obulamu bwo kubanga Katonda waali era afaayo eri abaana be tunuulira nti omusajja ono Eriya ng'amaze okusoomooza Akabu ne bagenda ne mu kiseera ekyambiranye abannabbi babayali ne ba asera ne bagezaako ne baleeta bateekawo okumawa olutaali w'olutaali neegaana okwaka nga Eriya abasoomoozezza nti oba Katonda wammwe ye Katonda wammwe kale kakkirize ekiweebwayo kyammwe ne kigaana bakatonda abaali bakatonda aba mu luzungu gye tuyita fertility Uganda bayita bannabuzaale kwegamba nga abakkiriza baalowoozanga nti be bakkiriza be baleeta enkuba be bagimusa ebirime be baalowoozanga nti be bakatonda abaleeta okukungula kw'omugundu baalemererwa okuleeta enkuba kubanga Katonda yagisiba baalemererwa n'okwokya ekiweebwayo ku olutaali Eriya n'akuma ekyoto kye ne bakiwako n'amazzi mangi era Katonda n'atwala ki saddaaka eyo akabonero akalaga nti balisiba Katonda waddemu beesibako ono ye Katonda ddala nti Katonda atafaayo gye muli kakati bwe bamala okubeerawo bannabbi bano aba asera ne bayali bwe baamala okubatta ate Eriya n'adduka emisinde n'atandika okutya kubanga omukyala wa Akabu yagamba nti mazima ddala tajja kusula era Eriya eyali amaze okulaba omukono gwa Katonda ogw'amaanyi ate n'atambulira mu kutya Katonda kyava yali amusuubiza okusooka yakozesa namuŋŋoona
ekyokubiri nakozesa omukazi namwandu okumulabira ekyokuna na waliwo amaye kyokusatu waliwo malaika ekyokuna Katonda yennyini amusubiza nti anabeera anatambula naye kakati wakati mwebyo byonna ate Eriya natambulira mukutya naye mwana wa Katonda weta kutegeera nti Katonda waabeerawo era nga betulabula mu Eriya Katonda yalaga nti waali wadde waliwo akabwatiisatiisa ne Katonda ow'amaanyi asobola byonna ayinza byonna amanyi wonna tavaawo weetaaga okutegeera ensonga eyo ensonga eyokusatu gye twagala okutunulira mu kitundu kino nti Katonda oluusi eddoboozi lye lijja mu kasirise kubanga tusoma nti Katonda yagamba Eriya okugenda akole ki awulire naagenda ne wabeerawo naamugamba fuluma ku lusozi mu maaso gange kale laba mukama naayitawo embuyaga nnyingi ez'amaanyi ne zimenya ensozi ne zasenjazi mu maaso ga mukama naye mukama nga tali mu mbuyaga ate oluvannyuma embuyaga ekikankano kyensi naye mukama nga tali mu kikankano kyensi ate oluvannyuma lw'ekikankano omuliro naye mukama nga tali mu muliro oluvannyuma lw'omuliro eddoboozi ettono nga lyagonjebwa awo Eriya bwe yawulire akalowooza ako ne yeebika mu maaso omunagiro gwe n'afuluma empuku nti mubikankana eddoboozi lya Katonda tebyalimu naye mu kalowooza akatono akegonjebwa mwe mwali eddoboozi lya Katonda ensi etulowoozesa nnyo nti Katonda abeera mu bikankana byokka mu binene byokka nedda mu bulamu obwa bulijjo mu mbeera ze kya bulijjo mu bantu aba bulijjo mukama namwakoleramu kkiriza nti n'ebitono by'oyitamu n'ebitali by'amaanyi tukkiriza okulaba eddoboozi lya Katonda mu ebyo ebitono ebya bulijjo kubanga nabyo Katonda abikoleramu saba mukama wiiki eno akuyambe ng'oyita mu kusomooza okw'enjawulo ng'Eriya ng'oyigira ku Eriya ng'oyita mu kusomooza okw'enjawulo kuli mu nsi yaffe nsaba mukama akuyambe olabe omukono gwe wakati mu binene olabe owulire eddoboozi lye wakati mu binene otegeere nti waali ku lulwo era tajja kulekanga mukama abeere naawe.